Satani achanyo future yo okusinga choli kati. Future yo okusinga choli kati. Ategu otunulide chi. Otunulide kati. Na yenga Lucifer ya tunulida future yo. Checholwacha solo kutego mcha. Nganda kaima. Nalyo kakwata family yonna najiroga. Nenga buli agamba ku munangu omukyalo yo wandi badde tomuleta ewaabwe bayina kinowe. Ze nkola bye nkola ki? Byenjagala. Bwe waite banga. Kati laba kyakoze.